Abalimi n'abalunzi abawangula empaka z'omulimi asinga 2023 batenderezza enkumbi ne bakakasa nti ddala terimba kubanga yabalinyisizza ennyonyi okugenda e Budaaki bangi baali batalowooza nk'okugenda. Abalimi bano basiibuddwa ku Lwomukaaga okwolekera eggwanga eryo ku mukolo ogwabadde ku bbanka ya DFCU mu Kampala era nga bakulira amakampuni ag'enjawulo amateesiteesi okuli ne Don Innocent Wanyama akulira Vision Group babasibiridde entanda. So tusuubira nti nabano abagenda bajja kukozesa omukisa ogwo okulaba nti bayiga ebintu ebipya, nti bafuna bakola omukago, bafuna ba suppliers abayinza obawa tekinologiya. E Budaaki bakulembeddwamu Josephat Byaruhanga okuva ku kitebe kya Budaaki mu ggwanga ssaako Joshua Kato akola emboozi z'obulimi n'obulunzi mu lupapula lwa New Vision. Bagenze n'ebimu ku bye balima omuli ennaanansi, amatooke, ebinyeebwa n'ebirala okukakasa ab'e Budaaki nga bwe bannyonnyola. Tututte muffe ebintu ebyaffe ebikolebwa wano, tututte ebikajjo, tututte ennaanansi, tututte amatooke, ebinyeebwa, entungo. Nabo bategeere nti naffe tuli balimi era tugenze kukoppa gye bali okulaba nti twongera ku mutindo gwe tulina. Tusiima nnyo naddala tusiima nnyo New Vision. Abalimi beesunga bye bagenda okulaba e Budaaki. Tulina abalimi bangi abasinga balunzi ba nte. Ku kisaawe Entebbe baaniziddwa abakungu ba kkampuni y'ennyonyi ya KLM nga n'ababadde bakuza amazaalibwa gaabwe baweereddwa obubaka okubayozaayoza era ng'ekiro kyonna bakimaze ku nnyonyi. Bugenze okuvaako eddiba nga batuuse e Budaaki. Batuukidde ku kisaawe kya Schiphol we bavudde okwolekera Parkheck mu kibuga ekikulu Amsterdam okulambula amaato n'okulaba engeri ekyateekebwateekebwamu. Fiona Birungi omu ku balunzi okuva e Lira ne Otto batendereza Vision Group olw'okubalinnyisa ennyonyi. Farming has made me to board a plane for the first time. Farming has made me who I am today. Farm has made me to be enjoying. Tusome engero yi aba Dutch bakola mu farms zabwe, naffe tugende ewaka omulembe tugutuuse waggulu. Abalimi bakkiriza nti gwe wamma ddala enkumbi terimba. Deo Kyaligonza yakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV.